Fred Kajubirumbu ye, Fred Kajubirumbu ye, era azemu na labulaba na Uganda kubomu. Nga wachimanyi iti esawa zino, pressure ya amanyi, obunkenke wa amanyi, bana Uganda bali mukutia, oluvanyuma lwa bomu zino, eza sembye yo kubwatu kila mchivuga Kampala, bomu ezabade ezamanyi. Fred Kajubirumbu ye agamati, esawa zino echiri ho, ba mafia, ba planninga kuplantinga bomu, mubitundu bino wa manga. Mbale, Masaka, Nejinja. Agamatiba mafia, esawa zinechirio, ba planninga, okuplantinga bomu, obo kutega bomu, mubitundu bino wa manga. Mbale, Masaka, Nejinja. Wakula agamatiba, banuba mafia, bagenda kutagetinga, ebifo, ebiberamu abantu abangi. Agamatiba, ebifo ngo butale, bus parks, iraga matibi ebifo, ebisingo kuberamu abantu bangi, iraga matibi mafia na ubi bategetinga, bategemu bomu zino. Irana ye wasinzide naga matibi na Uganda, mulino kumanyanti mwegendereza, iraga matibi mulino kumanyanti buliomu abera vigilant, buliomu atekako mune eriso, eriamanyi, sobolo kumanyanti tutasa obulamu baba na Uganda. Ngabo chimanyanti, bomu zino ezasembe yo kutulikira mu kibuga Kampala biri, za seba na Uganda banji irana balala bavudde onebisago bya manyi yesokalachi Fred Lumuyaga mati ye wali okulabulaba na Uganda basobola kumanya nti begendereza basobola kumanya nti babera careful kubulichimu chebalaba kubanga esawa zino obunkenke bwa manyi mugwanga irya Uganda abantu esawa zino mu kibuga Kampala abantu bachiagala na kugulawo businesses zaabwe bachiali mukutia okwa manyi abantu abamu tebachiagala ku travelinga engendo empanvu olwebyo ebyatuseewo era mujukira bulungi mabega kwao ne Swift bus waliwo bomu jebategamu era ya watu kila mbasi eyo era waliwo abantu abafiramu era ebibi yonabwe bigenda maso ensonga lwaki Fred Lumbuye avude na gamati mwino kumayanti bana Uganda mwegendereza mwebereremu iya gamati wali okusobola kuba nti ababusa muleme okugwa mu butego baba mafia wabula the bus UG nafwe tulio kulaba ntuko updatinga kusonga ezenjawulo kyo inokola subscribinga onyigene kwadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona zona wano ku The Buzz UG gwalina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga ezenjawulo aoja kuba oli wa munafe era nawe alina business ngoyagala business yo tujimarketinga choino kola genda mu comment section osobola kubanga otextinga au tuja kuwa tukwasaganya bulungi esonga era business yo tuja kusobola kujimarketinga abantu bamanye product jyotunda au usobola kumanya nti wekolera ku kasente The Buzz UG with the number one entertainment channel tovako.